Mandela owe South Africa simidwa olwamanyi ge yateeka mu kulwanirira okwetengerera kw'eggwanga lya South Africa okulijja mu mikono gy'aba musibira mu bwa abasosoze. Kiseera ba Nelson Mandela we yabeerera mu komera Winnie Mandela yagenda maaso n'okukunga abaddugavu ba South Africa okulwanyisa obusosoze obw'abakyeruppe e South Africa okutuusa Mandela we yateerwa. Yesonga lwaki bwe yavuganya mu kalulu k'obwa pulezidenti yalondebwa abantu 10 ng'omukulembeze omuddugavu eyasooka mu ggwanga eryo. Kirabo kya Winnie Mandela ekyekitiibwa ekyobwa dokita mu byamateeka obutali busomerere kikwasiddwa omu ku b'enganda ze ne b'ofiisa okuva ku kitebe ky'omubaka wa South Africa muno mu Uganda. Bano basiimye Makerere University olw'okusiima omuntu waabwe. Giving my aunt this great award. It is the fin of the whale, the teeth of the shark, the root of the tree. She is the salt of the sea, the stars of the sky. She is Winnie Madikizela Mandela. Bagamba nti, kino ekirabo kyoleka amanyi Uganda, so ne Makerere University bye batadde mu kusomesa omwana omuwala. Makerere oye! Winnie oye! Mu bbaluwa gye bakwasizza minisita w'abakozi ba gavumenti mu lulimi Mukasa, Pulezidenti Museveni asiimye Winnie era n'agamba nti ekirabo kino akisaana. Kyansala wa University y'e Makerere Ezra Suluma akubizizza abatikkiddwa okubeera abayiiya. Omumyuka wa Kyansala Barnabas Nuwangwe asabye gavumenti etuukirize obweyamu bwayo obw'okwongeza emisaala gy'abasomesa. Leero lwe lukomekkereza ennaku z'amatikkira ku ssettendekero eno agatandika ku lwokubiri ng'aga mulundi ogwankaaga mu 8. Abayizi abakunuukiriza 1.5 be baweereddwa amabaluwa okuva mu diguli ey'okusatu okutuukira ddala ku diploma. Abayizi 9 be batikkiddwa diguli ey'okubiri nga mubaddemu bannamawulire ne bannabyabufuzi. Ndi musanyufu nnyo naddala olw'okuba nti diguli eno eya mass communication eya mawulire yateekebwa ku myaka 4 naye ate era emyaka 4 nagyo gimaze ne gikola ki ne gigwa. Ndi mwekakafu nti bino bye tusomye ate bigenda kukyusa kinene nnyo bwe tunaaba nga twegasse ku bannamawulire ne tutereeza embeera ya mawulire mu ggwanga. Ku mulundi guno omuwendo gw'abayizi abawala gusinze ku gw'abalenzi. Aguta Philip yasakidde gule lino.